with risotto is better than 5 rounds of what sexy. Twagala okwaniriza. Buli eyase wano Ng'ozze kuyiga mwenge. olina kuyigiriza. Yiga bebiga. Osiriwalenga banno. Ye kinaakugasa ki? Okufuna ekibumba ekiramu. Tuyinza n'obutagunywa. Ng'ebyoggulu balimba. Okwoteeka obulamu. Oba okwegayirira. Mwe tewaliwo kituluma. Nga kwegayirira abakazi. Ojja mu komedi wano. N'ofunawo omukazi. N'omunywesa bbiyawo. Ng'akulaga anyumirwa. Wamutuusiza ewaka. Ng'atandika kuwoza. Mutwefunye leero. Sijja kuweerawo. Bwe yabadde akyanywa. Bino teyalyogedde. Ng'otandikira awo. Mpakubbeere byokka. Naye n'alisowolayo. N'ebiragiro ebisibu. Okoma ku bbeere. Bannange. Bw'okwata ku mpale. Nti eyo nnayo ki? Ne weebuzaabuza. Akalwo kamugjamu. Ate n'aggambirawo. Toluze empale yange. Kati awo awaddako awo. We wasinga obuzibu. Kampiseeko ku nkulu. Nkwegayiridde. Mpisaako waneeno. Waneeno waggulu. Katwe kokka. Siringira munda. Abanga akkiriza. Ate ne yeekyanga. N'oddayo eno mu matu. N'ojjanga okoba. N'oddamu okwegonza. Ng'oyisaayo akagalo. N'eddoboozi ne lifa. Ng'olinga akaaba. Kampiseeko ku ngulu. Siringira munda. Awo n'akulayiza. Bw'oyingira nkole ki? Watuukira okukkiriza. Oyiseeko kungulu. Nga wenna okooye. Amavivi gapuluma. Ekirungi kiri kimu. Nti ekintu kyaffe kino Tekirina kiwato. tekirina bibegabega. Bw'oteekayo omutwe. Kyonna kigenda lumu. Awo toddako okuwulira. Nga bakubuuza bibuuzo. Simanyi oyingidde. Nakosanga luli. Gweno oyingidde. Togeza okuwulirwamu. Simanyi ogiyeemu. Ng'obivuddeko mangu. Nga wanyuse wadda. Bannange. Obwedda okaaba. Wegayirira akuyambe. Takyasooka funye. Eddakiika yeeki. Binyiiza na bunyiiza. Oba ekyo kiba ki? Bati oli Okubeera omusajja kintu kya bunkenke. si kyangu n'akamu. Abakazi mwawona. Bye tuyita mu bizibu. Katusembyeyo bino. Bamubyetaaga. Muli wano mwekwana. Muddayo kwegadanga. Naye tubajjukiza. Sirimu akyaliyo. Mukebeze abantu. Oba mwambale kondomu. Abantu balina sirimu. Abantu balina ebinaanansi. Abantu balina enziku. Mwambale kondomu. Tugamba gwe mukulu wakulumba. Ali mu gaalubindi. Naawe kawala gwe. Akakutte iPhone. Mugenda kwekebeze. Muggyeewo omululu. Mujja kweddukanira. Musanyisa sirimu. Olaba mutya mpeke ya diwaani. Katonda ya sirimu. Muva ky'okwekebeza. Mudda mu kweyerusa. Na kwambala bubina. Na butiiti mu kiwato. Ffe tubabuulidde. Anyiza anyiige. Mujja kweddukanira. Omanyi twali wano. Omuzungu n'ajja. N'atugamba bulungi. Eyo mu bire waggulu. Waliyo omusajja atalabika. Ayitibwa Katonda. Mbule bw'okola otya. Tosobola kumulaba. Kyokka mbw ate ye. Buli wamu alaawo. Mwali mu bire waggulu. Tetusobola kumulaba. Kyokka ye atulaba. Ne bwe twekweka wansi w'ekitanda. Omusajja oyo y'omu. Alaba ali e China. Alaba ali e Sudan. Bonna omulundi gumu. Kyokka ye talabika. Jjukira ali mu bire. Mbu ye taata waffe. Kyokka maama tetumumanyi. Mbuno omukulu oyo. Ali mu bire waggulu. Yakola amateeka ge. Kumi n'agaweereza. Naye ne kakutanda. N'omenyako etteeka eri. Jjukira yakulaba. Eyo yonna gy'olaga. N'omala omenya etteeka. Kubanga 10 ge yatuwa. Ng'akulinda ng'ofa. Ng'akutwala mu muliro.
lwakumenya tteeka naye bw'atwagala nnyo. era alina ekisa. Omuzungu yagamba mbunna omukulu oyo eyo mu biro gy'ali bwe tunaafa gye tulaga naye mbu mugagga buli kimu akirina era yatuwa ssente zonna zonna ze tukola. wadde mugagga nnyo omukulu oyo ayagala ku ssente z'atuwa tumuddiseeko 10% era bw'otamuddiza ng'omusajja anyiiga n'atakwongera ndala bw'abutamuwa njawulo ye ng'omusajja teyeebaka oyo atunula emisana n'ekiro ate muli wamu waali ne mutooyi wano muli wano munywa n'abamu muyiga buyizi omusajja ali nammwawo ali ku mmeeza awo abala mumiro ku mumiro kyokka gwe tomulaba kyokka yadde ali wano wenywera ababiginesi ne mu Amerika gy'ali buli muntu amulaba. gwe menya etteeka eri ku gali 10 ge yakuwa akutwale mu muliro ate okutazikira si gwa lunaku lumu wabula emirembe gyonna. kakati abudumulaasi oli kubi oyiga omusajja gwe baatugamba nti abeera mu ggulu onoomugamba ki ku kaseera kali jasi tumuzaako omusajja mukambwe tuba tukyali awo emboozi endala nejja mbuno waliwo omwana mu nsi yali ogu ng'alina ente yeegi nga gy'abeera nayo mbuno omwami oyo ng'ayawusa bwante obanga abufumba obanga alya bubisi obanga abwokya awo tebaatugambawo mbu ng'anywa n'amata ag'ente eno ente yaliwo emu nga tezaalanga nako amata gaafangawa ng'ente eno tezadde era omwami oyo mbu ye yasooka mu nsi ng'erinnya ye kintu ani yabimutuuma ezo emboozi ezo era zikome ku ffe bano abaana abato akuleera leero gezo bimunyumize akubire butabika wama mwebale kujja n'abaagalwa bammwe tuterezeemu kino naddala eri abakazi ekigambo boyfriend si kya buli musajja ow'ekiwalaata embuto nga liri eno ne bw'aba wa myaka 2 mufunire tayita endala ow'emyaka 4 n'okudda waggulu si boyfriend oyo senkulummandwawo ba boyfriend babeera bavubuka bato nga balabika bulungi si mu bugunga ogwo ate nammwe abakazi bw'oyingira emyaka 3 ebya girlfriend naawe ng'obireka bu girlfriend bubeera buto nnyo ate nga bulungi nga bwefaako nnyo naye gw'oli awo ojjudde embalabe ate oddidde ennyindo ogitadde mu ppini ofuuse kifenne ekiwedde emirimu bugistring bw'aba girlfriend kubanga ne bye bulya tebikwata mu kabina naye gw'olya kalo oyamba registering akalo kakwate kuli nedda maama nanja era osobola okuba girlfriend bw'oba okuzeekuze naye ng'onyirira omanyi ennaku zino buli kimu tukibala zino zo fakitisi toyinza kuzirimbiramu the bigger the bina tezaakayo the face the bigger the lubuto the smaller the bina the smaller the bina the malaika the face the malaika the face the empty the head the bigger the bina the macha the kuunya the bigger the mumwa the bigger the kibuga the macha the mugaba the macha the water the bigger the kigere the macha the bisirani. awo tugumizeewo mulina okutegeerawo abo abawala abambala sayizi 44 bafaanana bataata baabwe era n'amaloboozi
abakola bubi. Tewali ngata ya kigere. Bw'oba olina heve Guma n'okugere gwo. katweyongereyo. Ne facts ziri. The match de musirise. The match de mwenzi. The simona de body. The match de kulya. Obwo obutono bunalombo kitone bulya. Obuntu obwo bulya. Olw'okuba bulya nnyo. Na kino era kituufu. The simona de body. The longer time in the toilet. Kati tudde ku baami. Nabo balina facts. The bigger the buto. The smaller the kantu. The smaller the kantu. The match de kukwana. The bigger the ngalo. The bigger the mutaka. The match the wumpi. The wumpi the kantu. The bigger the mutwe. The smaller the bongo. The handsome the money. The match the mukodo. The zakayo the man. The match the kugaba. Kyobora balwaki. Agasajja agabi. Gegawasa embooko. Gegagaba sente. Ekisinga okuluma. Ti abasajja abasinga. Mwagala bakazi balungi. Kati ababi baani. Eyo tuveeyoko. Mwalabye ekiri e Kenya. Abaana bakambwe. Baakubye Abannakenya emiggo. Nga beekalakaasa. Ne bakaaba mu Luganda. Muwoowe nnyabo nzise. Si be batalina bubina. Abannakenya bakuba. Ffe Katonda yatuleka. Era twekolera byaffe. Oba bw'abeera Alowooza tuli ku ki? bw'atuula mu ggulu lye. N'agamba kaakati. Kanteekeko kyano. Ey'omu Uganda. Mpulire ku bantu bange. Be nateeka mu Uganda. Oluteekako bw'ati. Ng'abantu bayimba. Yasuza azina. Bwe yasuze magulu. Ng'eno ekiwato. Bwe kinyumirwa omukiri. Yali yalayira. Obutasula mu muliri. Bwe baba bazina. Amagulu bagagalika. Abatannabitegeera. Ne baleeta koolaasi. Enkudi. Ne yeekanga n'ajjako. N'alulinda ne luggwa. N'assaako awulire. Nga lwawedde dda. Olupya lutandise. Ozambe. Ozambe. Abaaye eno ennyama ngikuba engalo. Ozambe togikuba engalo. Kibula bwe namusanze ng'akkirira. Akutte ffene bw'asika emiwula. Mbunambuuza mwemalira. Ozambe ebizibu byo byemalira. Mmere embuzi z'enkaabya. Haji bwe yeesooza. Awo kati we tuli. Tuba mu nkudi tudda mu Shifula. Ng'eri Museveni awagga. Nti kambatwale mu mpulire. Mwe nga muli mu kimu. Muli mu mbuzi zeemalira. Kati waliwo abawala wano. Ng'alidde tabani eno. N'abaddamu luutu. Nga n'ekkose teyawona. Ng'ate abalya gumugumu. Takwongera mulala. Oba okyalebera. Oyagala akwongere. N'omulaba ne kanyama. Ow'okugeeti. Awo n'okimanyirawo. Nti yantwabula lumu. Waliwo abawala abalala. Ng'alina abaana basatu. Mu bataata ab'enjawulo. Nga bonna abafunira wano. Ng'oli ali mu tabani wano. Ne ba X 5. Kose ye taata. Ekirungi wakawalaata. Tulina abaliwo wano. Nga kikemu using funtu. Era nga n'ekigere. Akafuufukiriya. Wano mu tabani wano. Buli lunaku oluyita. Abantu abapya bajja. Ne leero mwebali. Eyo y'ensonga lwaki. Ye mwami Mariya ki? Tasuula gy'okoze. Buli lwadde azikola. Mwe abakadde muba muzimanyi. Aba akolera bapya. Abantu bali wano. Ng'amaze emyaka 10. Buli lunaku ajja wano. Abula kusimbawo ddagala. Toyizize zikyuka. Nga byonna biraba. Kyokka abo beewola. Ate balina entondo. Tabani eringa eyaabwe. Kyokka nja si banywi. Tebamukoonwako wano.
Mwebaliyeyo mubamanyi. Waliwo abaami wano Ng'abakazi abaliwo bonna yabakwanako, naye nga talyangako. abalala bali wano Bakwana buli omu ne baweyita baamu, era nga baabalya. nga buli omu akimanyi. Tinno olina obukuta. Kati tulina omugigi Okwambala obutiiti ne butopu obukomere, ne kukunaamiriza. beetambuza Abo tebatuulako wamu. waliwo ate omugigi omulala Okutayambala nnika ogwo gwo n'akalenga gubeera tegulina bwe beesanga beemanyi. era beetegeera. Waliwo ate omulala Ogw'esseŋŋenge emmannyo baba ne sseŋŋenge waabwe, ng'asiba amannyo gonna. abo beesesa okufa. Balina olugezigezi. Ate bw'aba n'empumi Owa sseŋŋenge emmannyo alabika bubi. beeyongeza oluzungu. Bannange nga lufu. Bonna muli nabo wano, Era mirembe mipya. era mu komedi wano Waliwo balejendi nga kyoko zonna bazimanye. kuba buli lunaku ajja Buli lwajja akwatayo ka vidiyo n'ateeka ku siteetasi basaba nnyo ebyobwereere. lwakuba kose mukono Waliwo abatasekaako ng'abanga gwe bafuuyidde ne mubaamu ate abaseka, nga n'ebibisesa tebisesa. naye nga yakwata kimu Mu komedi oteekwa okuseka. nga ne bw'aba tawulidde. Abwatuka n'aseka Mulimu olunaku olujja nga saawundi mubi nga naffe bye twogera, tetuwulira bye twogera naye nga bo baseka. oba nga baseka ki. Kati waliwo abasajja Nase n'omuwala wano naye ng'akimanyi, nga bwe bamukwanirako yinza obutamuzaayo. ng'ali ku bunkenke. Ate abawala bazibu Kasita abadde kyajja ye n'endika eya sipeeya. aba talina kimuzza waka. Kyokka era wano we tuli Tulina abawala wano nga ze ne gaayi we naye ng'akimanyi nti gaayi ayagala nyashi. kyokka ye talina. Kati nga buli alina akabina. Olwo ne yafuuse mujja we. Ayi kino kibuuzo, Kibakwatako mwenna. okunyumirwa munyumirwa. Naye owateke wajja Otandika 10 olwanagana naye oba weefukirafukira. paka kuwulira kubi. Munyumirwe komedi. Naye etteke gyeziri. Kati abalina ku mwenge Naawe oyagala omuntu nga taakwenyinyale. kuba abamunywa bubi. Bw'aba anaasesema Funa asobole okubiyoola. nga titakwogerera. Musina emboga zaawa Tubadde tuludde okuggyako wano era bingi ebiyise. nga tetuggyako wano. Kitabani kya Koni Muwala wa Kasumba yakigoba omuwala n'assaako omulala ne baawukana. n'afuna omulala awo. Naye ne baawukana. Kati alina mulala. Banaatera okwawukana. Omutegeka empuuga Baamuteeka ku kinusu. ne bagamba mbuno, Bw'oba osaba ekyebita ne bagamba nti nno bw'oba osaba ebintu ebitaago ogamba mpaayo 10. n'empuuga Waliwo eyalya emmere n'asangamu obusolo nga kampi bwe kati. nga lwasa yennyini. Abasajja bannange Mukweka obusolo abakazi babusala. ne babutwalira ddala. Omusumba bugingo Etagoni yagiyimiriza kati nkovu z'amasasi ze zimusiiwasiiwa. esasi lyasooka limu, We twogerera gali asatu ebiwundu teyabitulaga. n'enkoko yabadde tannaba. Just update. Ku bibaddewo nga tetukola Omukulu Eddie Kenzo yafuna Nyamutoolo era erinnya ne likyuka. eba Nyamukenzo. Sipiika waffe omwe Yazaalayo abalongo naye abo baludde. naye tetunnabazina. Nakikubo yaggulwawo Abantu tebajja ne bakuba ggolola. paka kuwulira bubi. Kati buli muntu ali wano Twagala okukugamba nti olina eddembe lyo, ery'obwebange olina eddembe eriryo byonna by'oyagala wano. naye okutufuuyira Eryo si ddembe lyo okwana buli omu. era nalyo si eddembe lyo. Naye bw'oba owunya akamwa Eryo si ddembe lyo olina eddembe
nedda si ddembe lyo n'okufuka kungulu oli wa ddembe okuseka bw'oba onyumiddwa naye okutukuba amalusu nalyo si ddembe lyo si kirungi butanaaba yadde osula bw'omu Yesu ajja kugamba kino ebyo ddembe lyo lisooke eddembe lyo naye okutuwunyirira nedda omanye ennaku zino tulina ebika by'abantu kati abakyala b'ennaku zino buli omu ayagala kufaanana sipiika bonna baagala bweru kubeera bazungu ne batamanya nti nno buli obweru bwa sipiika bwava wa Mukama Katonda bo bali mu kweyerusa tulina omugigi omulala ogusosola abantu kati njagala kubuuza Salongo Siraje. kati muli wano bangi Salongo Siraje abakola ki? lwaki temwagenda Lwaki mwakusosola? lwakuba si buwanvu Lwakuba ayimba nnyo? lwakuba lwaki yafuna abantu 3 ng'alangidde emyezi 3 bw'oba olangidde emyezi 3 n'ofuna abantu 3 kitegeeza buli mwezi bwe yaladdalanga gwamuwayo abantu 10 bantu mmwe muli babiri mujja kukisasulira mu buli ngeri yonna tutwala omukisa guno okwebaza mwenna abavudde ewammwe ne mujja mu komedi bwe mujja essente mukama agaziyeewo omuvuzi wa takisi mukama agaziye takisiyo bwe bebadde etuuza 14 funa apostolo tuuza 3 kyokka ne malaaya ali wano mukama agaziye tojjamu ssente kireme kuddamu kuboola n'abadiiko obafune buli mukazi ali wano nga wazze mwenzi genda mu mwezi kati nga nyawo tolina paadi oba lwala agasundo wansi ate nga gangi buli mukazi ali mu bwenzi wano lwala ekinanansi kati embogozo ziwunye neyakuleesa dduke ayi Mukama Katonda tusabira buli mukazi eyazze mu bwenzi booda emukube ngaddayo aveemu amannyo waakiri nga 6 atuuke okukuba kiisi nga takyalina mannyo ate mu ngeri y'emu ali mukama tukusaba buli musajja ali wano nga naye ali mbwenzi ayi Mukama musonyiwe omuyigiriza obutayenda kuba tetumanyi kye tukola abasajja tulinga baana bato era Mukama tutambulireko otuwugula siriimu n'enziku n'ebirala kuba tuli baana bo ate ekyokubiri ffe tuba tetuyenda tesi musajja laatamu ogutali musango mwagala nnyo abalungi kyokka bisisita byammwe biringa mazike abudumulaasi sisitawo bwe yakula wana amufaanana bw'oba olina bizike noonyayo ebizike wasa ebizike by'oli n'olya wasa ebizike byo naye oyagala balungi bwe wazaalibwa na bizike kyokka mwewale kujja tweteekamu mane nakuwagira komedi mutukoze bulungi basaidi ki ne basayidi kooko mumusinga wadde eno mwekubireko mu ngalo ekisinga okusesa ti abasajja balowooza be balina busaidi ki bakyewaanira namu kumbe ng'ate nabo basayidi kooko tewaliwo kintu kizibu mmwe nga kubeera musajja mwe abakazi muli wano temumanyi kyetuyitamu ddala teeberezaamu bw'ositama ku ttooyi n'olengejja mu katuli bannange oba ku bunkenke oba binaagwayo ate nabyo bisiru olusitama bwoti nga bikkayo byombi nga byewuba biti oba okyesaasira n'osaasira abakazi abanuuna bwakukwatako bw'ati yanuuna bulungi nga talowoozezza namwo kirino byennuuna kati obwedda biri mu ttooyi byewuba